Mumanyama senyalese Robert Chagulanya seta mugaina. Omanyi lwaki Bobi Wine abantu bamwagala. Nkugamba Dr Besigye ali mukomera esi ngijukiza nti Besigye ali mukomera. Tewali muntu yavuddeyo yadde mubanja. Yagaana okukozesa omukisa gwe. Besigye sede zosaasaanye ozijjawa. Okulaba nti mukaaku buli mwezi omwa miliyoni 15 okubeera naye. Tone sepe bwa chiimba omwa milioni 5. Besigye banga lya mala ku opposition ngasasula ababaka be yali nabo. Senta sijjawa. Petrol station isese sikola. Mukyala wali bweru. Omwana wali bweru. Mukyala akola mu UN. Asijjawa. Bana basajja twagala tudde mu politics. Bobi Wine tabayinako buzibu. Bobi Wine si ayina obukulembeze bw'eggwanga. Gwe mu planningira okusaanyaawo. Kyagulanya ataddewo omutango. Yajja n'atuuka ewo President Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba Dr. Besigye tukwatagane. Tutambuze gwanga yakuwagirako. Naye mu olw'okuba muli mu bintu eby'ekisiru ebitalina gye bitwala nsi. Abaana bali makomera musirise. Basajjamu eddiiru mu pulaninga za kutta bantu. Za kuassassinatinga bakulembeze ba nuupu. Tulagawa. Bantu mwe tulagawa. Eggwanga mujja kuloza ligenda kukoma kummwe mulimba. Era bino byonna bye mubala. Mukaaku. Igwe mbate seza gwe bakute. Nenga waba kuata babiri nenagalama mwari babiri. Nedreva Besigye. Nibagamba abo mubajeko mubate. Dinu nebajipanga. Mukaku oliruda watoli wabweru. Muli mwokogona isingambu Besigye wako mwaku kote. Musa suda mavubuka mutuaro. Bajeku Buganda Road. Muba kuate vipande utuagala Besigye. Ne polisi wajisteme sako. Besigye wako mwaku kote. Mugenda biraba. Eriasi lukwago chicho wala. Eriasi lukwago chicho wala. Masajja mwe mutukoze mubinyo lukwago. Omusajja omuganda anga kwe. Lukwago kwe yali kuzichu. Banangi. Ne lukwago siri kusonyu. Lukwago siri kusonyu wa musajja kwe. Bantu mwe line gwanga lya mwe. Bantu mwe mugenda kufanga mutambu za dembe. Lwaki mwesuli ya gwanagamu. Lwaki abantu mwe mwera bilanti enesi ya mwe. Bobi Wine ya bakulaki. Nosanga abantu basasudde sente. Bata ambuza obulimba kuchagulanyi. Nebajja nebalimba ensi. Neyono mwana yekolera obulamu bwe. Mujja kujamulira kasajja. Bichibya mutogedde. Bichibya mutogedde basajja mwe. Kati esawa zino. Ogenda kubalaba. Bategeka abavubuka babayiwe ku Buganda Road. Eba wanike bikonde nga babadde sente. Baga ya nebeyo keso mpire ye chadono. Nga polisi yeruwa baute babiriko. Banda Uganda baba kowa. Baba manyamuli bafere. Muli bayaye. Mweta agenseba. Chawe banyamule enge mwe. Katidiru jamupulani nganjogere. Basajja mweze mbalabula. Nema game sege nda bategera. Nemuloza bya kusaga. Nemukola byonna katinjagala muna Uganda ulilise. Mugenda kuulirani akolerani mugenda kutya era njagala mukakase nabana ekibiina kipya ekyebyobufuzi kye nabagamba ko meeting yatudde n'abakirimu ngenda boogera enseba tege the new political party ayi mukama kato Bobi Wine bane simanyi abaganda bebakirimu era bebagulawo ekibiina ekipya. Banange simanyi yaloga. Emumba kamala byonna tugenda jijjawa. Osanga omuganda yali muga Bobi Wine ayinogwa. Abasajja basanga batuddawo Besigye abawa bukyayi bakidandala bali eri bawandiika bagakakati tulina kukola bwetu Bobi Wine omukuba tunoonye bano oyo tulina omufuna banange. Tulakawa. Bana bantu nga Katonda yeba ya tumwebaze. Okutuyamba ne tubabuka nga bukyali. Singa Kyagulanyi teyajja.
Situari badde tutya. Banange mbagamba. Mula walutalo lwabesi joyo. Musajja ize siniyakira. Era. Meeting mbabesi jeje watula mune Kagame. Museveni. Matula abantu basatu. Bye mwate savyo nangenda byogere nsebi tegeri. Besi jo tukotia kwa extended gambo genda kuleta mutabani u. Sima ansirem. Mbwasirem. Mbwevina haba biganyo wachi ndeta ansirem. Basajja mwe mujoga. Basajja mwe mujoga. Nebi nobyo namu vikoze. Bionabi nobyo namu vipanze. Na yenseba manyi tibu mwinabe mukorela.